Tegukunukiriza okwera omwezi omulambo okuva abantu abagambibwa okubeera abatujjule batandika okutega bbomu mu bitundu ebya Kampala n'emiriraano ekyaviirako n'abantu abamu okufiira mu bulumbaganyi buno. Embeera eno yawaliriza ebitongole ebikuumaddembe okutandika okufefetta abantu abagambibwa okubeera emabega w'ebikolwa bino eby'okutega bbomu nga mu kiseera kino poliisi yategeeza ddanga bwe bakakwata abantu abasuba mu 10 songa waliwo n'abamu kubattiddwa ng'okusinga Bayisiraamu. Bwabadde akulembedde mu okusala juma ya leero, Sheikh Ismael Mutumba nga imamu atwala omuzikiti gwa Nswali Masajja Munisipaali ya Makindye Ssaabagabo agambye nti Obusiraamu tebuwagirangako bikolwa bya butujju n'agamba nti abatega bbomu bakikola ku lwabwe ng'abantu. Omuntu akwata ekikolwa ekyo n'akikola ng'alowooza akikole na mu ddiini aba akikoledde mu bukafiri kubanga omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatulaga obunene bw'okutta omuntu, obunene bw'okuyiwa omusaayi gw'omuntu. Omuntu yenna akamutanda natta omukkiriza, Allah subhanahu wa ta'ala yagatagera musonyiwa, agenda kumuteeka muliro ebbanga lyonna. Ono asinzidde wano n'ayambalira abantu abeerimbika mu kusomesa eddiini y'Obuyisiraamu nga basomesa abavubuka ebintu ebikontana n'enjigiriza ey'eddiini eno. Abavubuka abasabye okunoonya okumanya ebituufu ebikwata ku ddiini y'Obuyisiraamu n'okwewala okwagala okufuna ssente ez'amangu eziyinza okubasikiriza okwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Ng'ogamba nti ogitegedde mu mbeera ya Busiraamu tukugamba nti oba okoze ekikolwa ekinene ky'ogenda okwejjusa obulamu bwo bwonna baada oluvannyuma lw'okuva kuno ng'okyali ku nsi n'oluvannyuma lw'okuva ku nsi. Ejjuma eno yeetabiddwa mu Akulira abatabuliiki ku muzikiti Nakaseero Sheikh Yunusu Kamoga ng'ono asabye Abasiraamu mu kaseera kano okubeera abakakkamu mu kiseera kino eky'okusoomozebwa. Mbasaba abantu bonna mubasonyire ddala lilla, nammwe Abasiraamu abalala bengamba basonyiwe, nammwe mukkirize mwenenye eri Allah byeri Basiraamu bannammwe mujjewo mubeere bumu. Bigambo byenjawukana leeta luguudo okuyumbagana Abasiraamu tubirenge. Kamoga asabye Abasiraamu okwegatta n'okwewala enjawukana zonna eziriwo n'okukkiririza mu bakulembeze okulaba nga boogeza eddoboozi limu ku nsonga zonna. Kino bwe kinaabeerawo tugenda kuyita mu nsonga zino emisango obuwanguzi bulijjo tujja kubeera nga tulina eddoboozi limu ate wallahi billahi tamani nga twogera mazima. Olinaabeera kikyamu tujjagamba kino kikyamu eddoboozi limu ndaba kino kituufu tujja kukyogera eddoboozi limu ndaba. Gye buvuddeko ebitongole ebikuumaddembe byakwata Abasiraamu 7 okwali Abudallah Ssekiwala, Abdulrahmani Bosa, Gaddafi Lwanga, Amidu Kawes, Saidi Alumansi n'abalala ku nsonga ezeekuusa ku by'obutujju nga bonna baali bakulembeze ku muzikiti guno wadde nga mu kiseera kino bonna baayimbulwa. Mu bofu bwe bumu mu kusala jjuma okubadde ku mizikiti egy'enjawulo, Abayisiraamu basabiddwa okusirika naddala nga boogera ku nsonga eziriwo mu kiseera kino eziyinza okubaviirako okugwa mu buzibu. Beere beegendereza ky'otomanyi osobola okusirika n'otakyogerako n'obeera ng'okirekera abo abakikola ki abakimanyi era abakitegeera gwe buli muntu azannye obuvunaanyizibwa bwe. Omubaka wa Lubaga South Aloysius Mukasanga asalidde ku Masjid Tauba esange Benajja na Nkumbi asabye Abasiraamu mu kiseera kino okubeera abakakkamu nga nabo mu Paalamenti bwe bateeka gavumenti ku nninga ebabuulire lwaki ddala enyigiriza Abayisiraamu. Okukwasaganya abo bennyini abavunaanyizibwa n'okulaba ng'eddembe ly'omuntu terikola ki teririnyirirwa. Zubairi Lwalira, BBS Terefaina, Gambuze. Kulika inyo Zubairi Lwalira, baba tuze.